Wanji ssebo. Gye ndi ssebo. Mpozi gwe ssebo. 24 ssebo. Essebo. Leero ndese ku sweet wa mu supermarket. Nagambye kankyuseemu. Essebo. Vivian is wampisa kankozese na Luganda. Vivian mwana wampisa era ali humble. Mwetoowaze. Essebo. Ssebo ensonga eyo sina kyenja kujoogerako nnyo kubanga era sigimanyi biwanvu byayo. Naye nze byonna mbikwasizza Katonda ajja biwangula. Buli kimu Katonda akisobola. Ssebo ebintu ebyo mbadde saa kubyogerako nnyo kubanga nazze ku birthday ya mwana. Ebyo bwe mba mubyagala muli mpita olulala ne tubyogerako. Kituufu ali mu challenging situation. Naye nze kyenyinza okusooka okumuyambako kyakusaba Katonda waffe ali waggulu kubanga buli kimu aba akiraba. Byonna bigenda mu maaso weebine Katonda amanyi ekituufu wa we kiri era Mukama ajjamu otemereko oyitali ayongere maaso music we. Vivian Tendo message gye muwa yeekwase nnyo Katonda asabe buli kimu kijja kutambula bulungi. Abazadde abo nandi bawadde amagezi bawulirize ku baana baabwe ate omwana waba asobezza abayitaga okuwabulwa ng'omwana. Vivian Tendo nti ebyasobye nja kumala kubyetegereza ndyoke muwabule. Kuba nkuddemu kimbutufu anse nnemyeno ey'okuddamu nze sina kyendowooza kye bayinza kuŋŋamba nti Vivian ekikoze nga kibi nenkikkiriza. Wabeerewo ebisobyo nga by'abaana bato bye baakolanga ebyo byongera osobola omubonerezaamu naye as per now kati kyemwagala okumbuuzaako nkitegeera naye nja kumala kwebuuza manye ekituufu wawe kiri. Essebo. Kase kirungi abagambye kati awo sina kyenkyogerako. Tandaga nga ayinza okuba agenda kundaga nga bwana we bwagenda okukulaga kati. Sinnalaba. Era ayina okunjagala kubanga nze maama we ajja kumbuulira. Omwana sina we muwabya kubanga sina na kiwanvu kyabyo kye mbimanyiiko.